Ntuuse n'emboona y'omutwe naye nga sinnaba kugibiikula, sooka owulire ka vidiyo kano, oluvannyuma tulabe kye tuzzaako. Greater Masaka bagisaako olinze Greater Masaka kuleeta Luweero oba kukutingana kukutingana naye nga tubikomezaawo mu NRA. Ekibuuzo kye neebuuza, kiki ekyakuleetera okukyawa eggwanga lyo olwenkanidde awo Munnayuganda? Omuntu n'ayimirira mu maaso go n'ayogera ebigambo ebifaananako bwe bityo nga mukulembeze, yoyo omukulembeze gwe mwalonda, n'abagamba ebigambo ebifaananako bwe bityo ne mukuba mu ngalo. Ntunuulidde abakyala abakuba mu ngalo n'abaami abakuba mu ngalo nga balina ensiko ezitudde eza white, ng'ensiko zaabwe zafuuka njeru, ng'era bwe mutunula olabirawo nti aa, ono ensiko ye yava mu black n'efuuka njeru, ekitegeeza nti alina abazzukulu. N'akuba mu ngalo ng'omukyala amaze okunaawunsinga nti Greater Masaka yo yateereddwa dda mu ssanka, oba agambye Naluweero ku bantu abagenda okutematemebwa. Amaze okulangirira Uganda Police eri busy esirise. Njagala ntwala omukisa guno okwebaza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nti taata weebale nnyo kujja mu bulamu bwa Bannayuganda. Abakulembeze baludde ebbanga nga batta abantu ekyeyononere nga tetumanyi. Abakulembeze ba NRM baludde ebbanga nga batematema empenda ez'okutugumbula bannansi nga tetumanyi. Bino ebikolwa si bipya, bino bazzenga babikola naye nga tetubiwa like maaso. Lwabula okuva lwe wajja kati byafuuka bya bulijjo. Kyova olaba tebakyalina nansonyi kuyimirira mu lujjudde lw'abantu kutegeeza nti atagenda kuwagira NRM agenda kutematemebwa, agenda kuttibwa. Bali proud lwa nsonga omaze okukibalaga nti bannansi bakitegedde, kati tebakyaswala, bavaayo ne babyogera. Naye nze nga sinnaba kunenya oli aludde ebbanga ng'akola n'abatemu, ayinza obba yayiga obutemu. Mwe bannansi be bagambye ebigambo ebyo, singa mummwe bwe mutuddeawo mwabaddemu abantu abalina obwongo obufaanagana n'obwa Tina, oyo omukazi yandigenza ovaawo ng'amenyewo ebigambo ebyo by'ayogera. Nga nkiwa mwabo obunyomero bwe bazzenga bayitamu, mwate simanya muleete Nakavundira, mwate simanya muleete Nadizi, mwate simanya muleete biki, mwe bayise okusobola okwetegereza bannansi ki abatawagira Museveni ne babattanga obudde bukyali. Kino ekikolwa tekitandise leero. You cannot just tell me bweno statement yakoleddwa mbu nga takigenderedde. Never, never. Bino ebikola bazzenga babikola, era emitima egibikola bagirina, wabula nti kati essaawa ya leero tusobola okukitegeera. Bannange bannansi, temukyawa ggwanga lyammwe lyenkanidde awo. Bamaama ne bataata, baganda bange, bannyinaze, bakulu bange, bato bange, tewaliwo kikuleetera kukyawa ggwanga lyo kutuuka ku ekyo, muntu kutuuka kuyimirira mu maaso go n'alangirira okutemula eggwanga ng'otunula ng'atemula omuntu because tasupportinga kyayagala. Kati olunakeera ku makya nga bagamba abaana ba NUP batemyetemye abantu Masaka, bwe banakeera ku makya ab'ebijambiya ne bakoma ne batandika okutematema abantu, ne batandika okutematema famire, nga mwebuuza ani atema abantu. N'ekimu ku bubonero obulaga nti be bennyini abazzenga balukwa entwe enkwe ezitta abantu, njagala ombuulire wano oluko olwaliwo lwakisaddaaka abaana ab'obuwala nga babajjamu ebitundu by'omunda, mulujjukira bulungi nnyo. Bwe kiba nga abakulembeze si be baali mu nsonga eyo ey'okutta abaana ab'obuwala abaatiibwanga ku side z'entebe, njagala ombuulire lwaki paka na kati tebakwatibwanga, nga tulina poliisi eyeetenda okubeera nti poliisi yakabi mu intelligence? Nkubanga bwongamba nti tekiriwo, omuntu n'avaayo n'akola statement efaananako bwetyo nga twali tubadde n'ab'ebijambiya, amawulire ne gavaayo ensi yonna, ne mukwata abantu abatali batuufu, ffenna ne tukimanya nti abantu be mukutte mubakutte lwa byabufuzi. Omuntu n'avaayo n'akola statement efaananako bwetyo ne musigala nga mutunula. Uganda Police, kiki ekiriwo ne musigala nga mutunula? Bannansi, mwali muliceivinzeko ku kuttibwa kw'abantu? Masaka yali ebaddeko ku bunkenke, omuntu n'akola statement efaananako bwetyo, n'anyaguuka n'aniigina n'alinnya emmotoka ye n'atambula n'agenda nga temumuleetedde kumenyawo bigambo ebyo. Sigambye nti mwandimusse, naye nga nakyo kiba kisoboka, kubanga omuwumba tuutu ng'oyo simanyi ki lwaki aba akyalina potential eyimirira mu maaso gammwe ne mumutunuulira ng'ayogera ebigambo ebifaananako bwe bityo ne mukuba mu ngalo, abasajja abakulu abalina ensiko ezaava mu black ne zifuuka za white. Lwaki mwakyawa eggwanga lyammwe okutuuka ku ekyo? Lwaki mwakyawa eggwanga lyammwe okutuuka ku ekyo? Kiki ekyabaleetera obukyayi obwenkanidde awo? Kyekiseera tusituke, kyekiseera tuddemu amagezi, obudde buweddeyo. Nze mbadde simanyi nti tukyalinawo n'abantu abasirusiru abafaananako bwe batyo. Nze mbadde simanyi nti eggwanga lyaffe likyalinamu ababuyabuya abayinza okutunuulira omuntu najja n'akola statement nga balowooza mu kibiina kya NRM musimanya yayogedde bwatyo tulina okukuba mu ngalo ng'ayogera rubbish. This is our country, you must love our country. Ugandans, what happened to you? Mwalwala bulwazi, mulina buyina bulwadde n'okuba mu ngalo because okimanyi ogenda kugjayo 2000, naye ng'omuntu ebigambo byakugamba byakusaanyaawo nsiiyo. Sisuubirawo Munnayuganda saawa eno musiru ate kimanyi nti eggwanga lyaffe lyetaaga kukwata kuwumbawumba kulaba nti tulizzaawo, ate kimanyi nti twetaaga okuzzaawo gavumenti. Bino bye bimu ku biraga nti tetulina gavumenti mu ggwanga, cause government is a group of people, for the people, by the people. Bwe kiba nti nno ate bano abantu bakola ebintu ebigenda mu interest zaabwe, kubanga ono mukozi wa gavumenti, yandibadde akola ebintu nga biyamba bannansi, naye bw'avaayo n'akola statement ezifaanaganako bwe zityo mu bannansi, kiba kitegeeza we no longer have a government. Tulina okulwana okuzzaawo ensi yaffe.